Ugandan lifestyle. Mwebale kutubo belira. Nze waswa Emmanuel. Mugama mutya. Aje musinzira balamusizaako ne mbatumirako mwina mwebale kaddeke mutuwa. Mwebale kubera yo. Mwebale kubera yo. Kansubire mu bulungi nyonyonyo. Onakula lero ebintu tebitambudde birungi yadda katono. Ebivudde yo ku side ya Kyagulanyi Center mu Bobi Wine. Struggle erabikita busi struggle eyongero kawe chane gulo. Kecha awomera ko dala buluna kulukedde campaigns za Bobi Wine ze campaigns zo sanga ke nunyo campaigns za Bobi Wine ze sitagwa ko masasi campaigns za Bobi Wine ze sitagwa ko tia gas campaigns za Bobi Wine ze sitagwa ko kubenje man no gabanango bese tutwala wa currently iyo msanja nyo yagamba kuluri nti okuvuganya mu 73 akagwafuka musango indeed gwandibanga musango kubanga omusajja campaigns ze zilike nunyo eja buli kala Wotogera Bobi Wine asasiza mu campaign ze asose naziyimiriza amuko onakulwencha twali campaign erango onakulwencha Bobi Wine agambye agenda kera ku electoral commission agenda sinkane omukuru wa electoral commission justice byabakama amunnyonnyola mubulire lwaki campaign zifuse lutalo lwaki abana bafa ku campaign ze lwaki ebyebyasi bifuse ebyasi onakulwa lero Bobi yanga alumiziddwa Dani Magic bamusasa budde zaaka oje bwoji kazubashiri bazira koseddwa oluvannyuma lw'ebigambi okuba ebyas ebisiddwa mu motoka ya Kyagulanyi kigambibwa basirikale basanda budde motoka ya Kyagulanyi ebyasi ebipyo ku ndabiwamu at the same time n'empiira gyonna nejabika bwabadde ali mu kampeni z'ebintu bye kayunga n'ebintu by'omujinja gyabadde ayolekedde Uzikwadake na kuita mpaka kamuli na ye olembe vijiri wakati wene polisi ya jita uwa abantu walumiziddwa abalabali maluwa lile nazigo embera senduji ya lina katonu abamwe byasi bawonye biwoni okusinzi na kugavu demogramu ye chilusifide ko Bobi Wine okusaza amu campaign zona kurencha na kama cha tunonyale mfali biyabaka matuhuri ya tuwajia mutaro Tuwajia kuba campaign chichi, luwachi embera, elibweti, ngatava ya kuogera. Luwachi embera, tabusebweti okutu kukuta abantu, ngatava ya kuba kocha ogera. Ni watu kono kuba, tia gas, mubana bama sumero, mubana bama kupoma aroyo, mubana wa ulite, wazibana kumina msafu, mafunye mwabu kosefu, lakolufu nye mbanza ni masibu, mubana wa bandi. So, norecho, His Excellency, Kyagulanyi Center, Bobi Wine, abo atwa embere muize currently nagamba this is too worse yeta gaso kagenda ku electoral commission barabe lwachi campaigns ze ziliko obuvuyo lwachi police focho mwelekera emutusa ko barabe claims ze zili bonti akunganya abantu yaga masiya baleta abantu baleta bokka police era kugumiza guiding abantu bano nibata bagumula na byasi na kubata mezanga motoka nebirala bulite ko kabogwe na mwanyi siganya ebigambo ne police Nguwa polisi amulumiriza nti abadde agenda kubatomera kivamu kubye byasi ku mipiira so bwebite simya angu by the way struggle nzibu nyonyonyo bana struggle banange mwongera kubera bagumu struggle efuse nzibu ebintu simya angu yedina katona naye kalwe sabide adenso mazigwe nze wasomalero mwebale nyokwa mtugwe